kogata le kumfona kulegutwa kulaze mbozi ya sekandi sekaya izaka defense we chalugaza bia simatso kufira mu nyumba naba familia babe baze mu chiro niba bake nkokwe mbozi nente nebira latiba bakire nyumba ye niba juya ka mufuta baje kumako muliro kino jale sabatuze mukotia mba chimwa dalundira ekigweredde oddala kulike nyumba ya bapangisa ati gade nemiti jenyini jayide tozero lokula kugobade rajo jiga sente bweja lagamita babi bakomiyewo ngabaka lokuda mukuto sobale kusekande ngompangisa yakubyendoro yatasembera ompangisa bwe yabalabye naye baamaliriza ne bagenda badduse naye nga tebategedwa kuba abadde bambadde ebintu nga bya bulaaka nga tebasobola kutegeerekeka. Abakulembeze bekasanga tukuli n'owekiteeze kabanga muliro ne defensi w'ekyalo Manyangwa Muhindu Hamidu bategeezezza ng'ababbi mu kiseera kino bali abangi nga tebamanyi kyakukola. Zino poliisi tubadde tusaba eyongeremu amaanyi emyezi gino gyo nga tugenda mu nnaku enkulu nnaku mbi ennaku zino enkuba etonnya ekiro. Abantu abasinga badda madiro gaabwe ne batuula. Abavubuka bangi basinga abakadde. Era ekigambo ky'obutabaawo mirimu lwafuuka luyimba lwa lunaku. Twetaaga tulabe tuzaawo tutya neighborhood watch. Bano balaze n'okutuula Ssentebe. We Manyangwa asirayi kiwanuka mukwaya bwe yakwatibwa nga naye baagala ayambibwe. Gutansi ofuna ababbi okudda nga batandise okubba. Olw'ensonga chairman waffe Siraje baamusiba tetumanyi nsonga ki lwaki baakola ki? Baamusiba twakino nyene kitubula bintu baatukwatanga chairman nagayo nakogererayo gye bakwatidde bintu nebitambula bulungi naye kati tetuyina bwogero chairman ye muntu ataade talina buzibu n'abantu alade siwe kasanga kya ze Frank ategeeza nti avuka bangi bataye n'abakutira okwetenda project eza gavumenti z'okwejjambo wavo gavumenti zeetaddewo ngeezi okujja abantu mu bwavu kati waliwo program nge yemyoga waliwo program ya parish development model emiruke je omwenda jonna jamaro okuwebwa million 10 jonna e jamori agabotikide manya kabuka ko tujja kubera gazo kunyonyoka konsonga zino bulega stevenim ya kusakide gulimu kwa kwa TV.